Kaakati omwami gw'olaba oyo akkakkanye ku mukyala we n'amukuba empi, amukubye asitudde n'omwana. Abo b'olaba bafumbo, balina abaana babiri okuli oyo omuto ne kawala kaabwe akakulu. Maama akedde ku makya n'atuma kawala ke ku ttaapu n'akagamba genda onsenerekokko ekidomola ky'amazzi, amazzi ago bwe gajjula mpita nzije nnone ekidomola ekyo ku ttaapu. Omusajja w'abadde agenze okujja n'asanga ng'omwana we omuwala ali ku ttaapu ali mu kusena mazzi. N'ajja ng'aliko obumansuka n'abuuza omukyala, Ani yakugambye ogambe omwana wange okusena amazzi? Omukyala n'amugamba, Mbadde nina bye nkola ne ŋŋamba omwana agenda ansenere ku mazzi tekirina buzibu. Omwana okunsenera ku mazzi buzibu ki? Asena busenyi mmale nnone ekidomola. Omusajja amwesizzaamu empi n'amugamba, Saagala kummanyiira. Nakugamba mu maka gange omwana wange takola mulimu gwonna. Omwana wange talina mulimu gwonna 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 gw'alina kukola. Kiki ekimukugambisizza okugenda okusena amazzi? Omusajja atandise kukuba mukazi, atandise kwagala kumukuba, omukazi asi akutte omwana. Kakati abasajja kambagambe kino, temugenda kukola mirimu ebiri mu maka. Togenda kukuza mwana ate togenda na kulabirira mwana, byonna obikola omulundi gumu. Omwana akuzibwa nnyina. Ne bw'oba nga ggwe ssemaka mu maka, omulimu gwo gwa kulabirira famire yo, balidde, banywedde, basomye, osasudde renti, wabula okukuza omwana kikakata ku maama. Maama y'abeera ewaka, y'afumba, y'ayoza, y'asiimuula, y'alongoosa ennyumba, y'akima amazzi. Bw'aba akedde ku makya n'atuma omwana we n'amugamba nti mwana wange genda ondeetere ennyaanya wali ku dduuka, Gwe taata tukifunangamu buzibu omwana bali mukumutendeka gwe taata toyinza kuyimirira ku magulu go notandika gamba omukazi lwaki otuma omwana wange oba musiru oba musiru otandike okukuba omukazi olwokuba agambye omwana agenda osena amazzi maama yakuza omwana. Y'alina okutendeka omwana we butya bw'alina okukola emirimu wabula ggwe taata tebikkwatako. Abasajja abamu oba tebategeera butegeezi kati kiki ekikuba kikukubya omukazi? Era ssebo omusajja ono bw'amalirizza agambye omwana we gwe nnyabo gwe mwana wange genda toddamu kusena mazzi maama wo bw'agamba okusena amazzi togasenanga era n'agamba omukazi toddamu kugamba mwana wange kusena mazzi wano omwana wange takola mulimu Omwana wange talina mulimu gw'alina kukola, mwana wa buwala. Kankutuuseko akatambi kano okeerabireko, vidiyo nkusaba ogimpere ka like etambule etuuke ku buli muntu, vidiyo yiiyo. Aisha tonkyankalanye. Ah, ndeka Tonkyankalanye. tonsonga. Tonkyankalanye. Aisha tonkyankalanye. Anti era oyagala kati. Tonkyankalanye. Tommanyira nga ani akukuba. Gwani akukuba. Toddamu kukkiriza Jemima kusena mazzi wano. Muleke atule takola mulimu gwonna. Ate munaye boss Jemima agenda mu nyumba nti munaye oli boss. Jemima toddamu kukola mulimu gwonna owulidde? Kati ndowooza owulidde Jemima toddamu kukola ki? Kukola mulimu gwonna. Aisha tonziraamu bya kisiru ebyo. Nina okuddamu ate nolala. Aisha tonziraamu bya kisiru. Ate bale singa nsobola singa nkukuba naye. Tonziraamu bya kisiru Aisha. Buli kaseera oyagala oyombayomba. Tosobola kukwasaganya mazzi wano eno. Kakati eno y'ensobi abasajja abamu gye bakola. Ate ndowooza nze tewali ndowooza kintu kisinga kuba kizibu nga bano abavubuka abamu bawasa tebannaba kutuuka. Bw'oba tonnaba kutuuka nga tonnakula mu bwongo tomaliranga baana b'abandi budde towasanga. Abasajja abamu mulowooza nti omusajja omusajja taata ng'olina maama mu maka tokuza mwana olabirira bulabirizi. Omulimu gwo gwa kulabirira temusiiba waka abasajja tetusiiba waka. Abasajja tolina mulimu gw'okola waka, ogugwo gwagenda kunoonya ssente nakukomawo waka kulya nakwegatta. Maama ya makinga sure nti emmere eyidde nti ee. Maama ya makinga sure nti ennyumba etukula nti ye, ebintu byoze nti ye, engoye zo n'azooza, amazzi n'agakima. Alina omwana we, omwana akuze ali mu myaka ng'ena. Amutumye n'amugamba mwana wange genda onsenereko ku wali ku mazzi, ekidomola bwe kijjula kanzije nkinone, gwe taata ovudde eri oleeze ettwe otandise kukuba mukazi olw'okuba atumye omwana. Otegeera? Olina amagezi? Abaana bano omala nabo budde ki? Omala n'abaana bano budde ki? Nze tewali kintu kye nsinga kwagala mu nsi muno ng'abaana bange kubanga bakola emirimu. Era nze be bano abasajja boolaba abasobola okuleeta awusigaalo ewaka n'akozesa awusigaalo ng'akalogoyi ng'abaana ababa ab'ewaka tebasobola kubaako omulimu gwe bakola. Be bano abatulugunya ba awusigaalo n'oleeta awusigaalo ewaka olina ebyana ebikulu bikazi bikulu tebisobola yadde n'okwoza ebintu tasobola yadde n'okwoza ekikopo tasobola yadde n'okwoza essowaani yadde n'okweyoleza nnika gy'asomeramu gy'ayambala. So ng'omwana yenna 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 ewaka oba mulenzi oba muwala oba olina awusigaalo oba tolina alina okwenyigira mu mirimu gy'ewaka ng'omwana. Naye nosanga bataata kati nga kino ekivubuka ekitategeera nodda ku mukazi omukube olwokuba atumye omwana olwokuba omukazi agambye nti mwana wange genda ongulire ennyanya eno akutta omwana akaaba omwana ayonka agambye eh, ali mu kufumba byafumba bisiriira alina omwana we gwe yeezaalira gwatumye eh? amugambe nti genda ondeetere ku kino ate gwe taata eh? Mwana mulimu abasajja abamu nga beetaaga kugunjula bugunjuzi na mukono gwa kyuma nga tebategeera obwongo nga basaana ne babuteeka ne bababuteekamu buteesi bwe bati ne bapikamu bupike ne bapikamu bupike kuba nga tebategeererako ddala sijja kukulimba maama akedde ku makya atumye omwana we Genda onsenere ku mazzi. Mukazi wattu alina omwana omuwere tasobola kumuleka yekka wali alina ebintu by'afumba. Akawala kazze kagenze okusena amazzi kawalake. Ggwe taata ovudde eri omutandise kwagala kumukuba kumuyombesa mbu lwaki omwana we amukozesa emirimu. Omwana wa buwala. Abasajja kambabuulire abakazi be bakuza abaana. Omukazi yakuza omwana kino kankibagambe gwe taata obeerawo kuwa mateeka na order kulabirira family balidde banywedde n'okuwa order nti omwana waba nga alina kyakoze nga tawulirizza maama we taata obeerawo okukangula eddoboozi n'ogamba gwe maama wo bwakugamba nga kino ekintu ddukiramu gwe mulimu gwaffe nga bataata wabula omulimu gw'okukuza omwana mulimu gwa mukazi. Okitegera ekintu ekyo mulimu gwa mukazi naye banange bano abasajja ba UDCL banange ah, oba batwagaza ki hmm? So bavubuka mmwe bw'oba tonnaba kutuusa kaseera kawasa mwesonyiwe ebintu bya famire mwesonyiwe ebintu bya famire omwana ewaka alina okwenyigira mu buli mulimu azirongaazi Maama we y'amutumye. Bw'aba nga nnyina y'amutumye, omwana alina okwenyigira mu buli mulimu. Buli mulimu omwana alina okugwenyigiramu ewaka. Omwana alina okwoza ebintu. Omwana alina otandika okukola emirimu nga mwana muto, myaka ena. Omwana omuwala alina okuba ng'amanyi okuyumunguza ebintu, ng'amanyi n'okubyoza, kale ne waba tabitukuza nnyo naye ng'ayiga. Alina okuba ng'obuntuntu obutono abwenyigiramu ng'omwana agenda okukula okusummuka nga maama tasobola kukoowa nga maama ne w'aba yeebase omwana asobola okugenda n'aleeta ennyaanya ng'omwana asobola okuba ebintu bye baliriddeko n'abyoza omwana asobola okwoza nnika ye asobola Mulekere awo okujinya abaana mwe abonoona abaana ne bakula eyo mu maaso ne abaana ne baba nga tebalina kye basobola kwekolera ne mutandika kwenenya kale omwana wange singa kale omwana wange singa so byebyo CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugala beekumira ku mukutu subscribe nga tanaba kuba nti ate otwegattako tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu nawe ya subscribing edda webale nnyo webale ddala omulimu gwokola gw'amaanyi nyini ddala Tojjanga okwo. Eeh mbagala nnyo Omukama Katonda abankuumire mubeere bulungi mweraba.